Bebe linya lyo gwani? Nzakira. Ani? Akira. Akira mwani. Sebuyunga Akira. Sebuyunga? Sebuyunga Akira. Sebuyunga Akira. Sebuyunga Akira mwafawa. Nava Bukasa. Eh? Nava Bukasa. Bukasa. Bukasa tata woya. Midulutayo. Midulutayo. Midulutayo ate mama wo. Sana na kaundi. Wajote okutuuka wano. Tata yansula. Hmm? Tata yansula. Tata yakusula. Lwaki yakusula. Yali anywedde nnyo. Yali anywedde nnyo. Kati wa tukuze ye mwe tata wo. Hmm? Oyagala tukuze ye tata wo. Hmm. Eh? Mikondo tube osomera wa. Obadde wali osomera.